EKY'AMATEEKA essuula 16 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Okwatanga omwezi Abibu, weekuumenga okuyitako eri Mukama Katonda wo, kubanga mu mwezi Abibu Mukama Katonda wo mwe yakuggira mu Misiri ekiro. Era onottiranga okuyitako Mukama Katonda wo ku mbuzi ne ku nte mu kifo Mukama ky'alyeroboza okutuuza omwo erinnya lye. Tolyanga mmere enzimbulukuse wamu nakwo, onoomalanga ennaku 7 ng'olya emmere eteri nzimbulukuse wamu nakwo, y'emmere ey'okunakuwala, kubanga wava mu nsi y'e Misiri ng'oyanguwa. Ojjukire ng'olunaku lwe waviiramu mu nsi y'e Misiri ennaku zonna ez'obulamu bwo. So tewalabikanga gy'oli kizimbulukuswa mu nsalo zo zonna ennaku 7, so tewasigalangawo ku nnyama gy'onottanga ku lunaku olw'olubereberye akawungeezi okusulawo okukeesa obudde. Tottiranga kuyitako munda w'oluggi lwonna ku nzigi zo Mukama Katonda wo z'akuwa, naye mu kifo Mukama Katonda wo ky'alyeroboza okutuuza omwo erinnya lye, eyo gy'onottiranga okuyitako akawungeezi enjuba ng'egwa mu biro bye waviiramu mu Misiri. Era onookwokanga n'okuliira mu kifo Mukama Katonda wo ky'aneeroboza, era onookyukanga enkya n'ogenda mu weema zo. Ennaku 6 onoolyanga emmere eteri nzimbulukuse, ne ku lunaku olw'omusanvu wanaabanga okukuŋŋaana okutukuvu eri Mukama Katonda wo, tokukolerangako mulimu gwonna. Oneebaliranga Ssabbiiti 7 okutuuka ku biro by'otanuliramu okussa ekiwabyo ku ŋŋaano ng'ekyali mu nnimiro, kw'onoosookeranga okubala Ssabbiiti 7. Era oneekuumanga embaga eya Ssabbiiti eri Mukama Katonda wo ng'omuwa omusolo ogw'ekyo ky'owaayo ku buubwo eky'omukono gwo, ky'onoowangayo nga Mukama Katonda wo bw'akuwa omukisa. Era onoosanyukiranga mu maaso ga Mukama Katonda wo, gwe ne mutabani wo ne muwala wo n'omuddu wo n'omuzaana wo n'omuleevi ali munda w'ezzigi zo, ne munnaggwanga ne mulekwa ne nnamwandu abali wakati wo, mu kifo Mukama Katonda wo ky'alyeroboza okutuuza omwo erinnya lye. Era onojjukiranga nga wali muddu mu Misiri, era onookwatanga onookolanga amateeka gano. Oneekumbiranga embaga ey'ensiisira ennaku 7 bw'onoobanga omaze okutereka eby'omugguuliro lyo n'eby'omu ssogolero lyo. Era onoosanyukiranga embaga yo, gwe ne mutabani wo ne muwala wo n'omuddu wo n'omuzaana wo, omuleevi ne munnaggwanga ne mulekwa ne nnamwandu abali munda w'enzigi zo. Ennaku 7 oneekumbanga embaga eri Mukama Katonda wo mu kifo Mukama ky'alyeroboza, kubanga Mukama Katonda wo anaakuwanga omukisa ku bibala byo byonna ne mu mulimu gwonna ogw'engalo zo, era onoobanga n'essanyu jjereere. Emirundi 3 buli mwaka abasajja bo bonna banaalabikanga mu maaso ga Mukama Katonda wo mu kifo ky'alyeroboza, ku mbaga ey'emmere eteri nzimbulukuse, ne ku mbaga eya Ssabbiiti, ne ku mbaga ey'ensiisira, so tebalabikanga mu maaso ga Mukama nga tebalina kintu. Emirundi 3 buli mwaka abasajja bo banaalabikanga mu maaso ga Mukama Katonda mu kifo ky'alyeroboza, kubanga embaga ey'emmere eteri nzimbulukuse, ne ku mbaga eya Ssabbiiti, ne ku mbaga ey'ensiisira, so tebalabikanga mu maaso ga Mukama nga tebalina kintu. Buli muntu anaawanganga bw'anaayinzanga, ng'omukisa gwe bwe gunaabanga ogwa Mukama Katonda wo gwamuwadde. Abalamuzi n'abaami onossangayo mu nzigi zo zonna Mukama Katonda wo z'akuwa ng'ebika byo bwe biri, era banaasaliranga abantu emisango egy'ensonga. Tokyamyanga musango, tosalirizanga bantu, so tolyanga nguzi, kubanga enguzi eziba amaaso g'ab'amagezi era ekyusakyusa ebigambo by'abatuukirivu. Eby'obutuukirivu ddala by'onoogobereranga olyoke obenga omulamu, osikire ensi Mukama Katonda wo gy'akuwa. Teweesimbiranga muti gwonna okubaasera ku mabbali g'ekyoto kya Mukama Katonda wo, so teweeyimiririzanga mpagi Mukama Katonda wo gy'akyawa.